Fono tumutegedde. Tumwajula mbwate naye musama. Mugenyi. Si mugenyi. We respect our guests. Ono mugenyi wape. Nenga atali ngo wawe nnyo. Mugenyi waba amawa. Mugenyi naye ngate azene vibe ngo wawe nnyo. Vibe aji. Kale abantu baffe mwenna tubalamusizaako abatulaba n'abatuwuliza nambe mu nga bulijjo. Mpozi Faluku nga wendi ambassador wa Texas nyina omukulu bamuyita Loja Mukasa we Texas yantiseye tu nangamba abo mukati bali ekyemisana era etundina Texas lero Loja Mukasa Texas ekikoze abantu ba Texas bo tubabeera bulijjo abaayo bakubuuza kiralo dabo kirala mupyapa pamu sebo waayo wadda mpozi ntumirako ku mukwano gwange bamuyita Owen kutumiddeko nyawe USA nentumirako ku Nsubuga Blues kutumiddeko nnyo Tamukede Dickens nawe kutumiddeko nnyo Mpozi Faluku ebulinda olabawo nyina twaliwo ekifo awasulwa ng'omuntu ojja na case bakiyita Zowera Apartments ojana ki kakesiko kangoye koka nojja n'oyingira bw'otuuka ku kisaawe liwadde meno bakubirako ne bakunonaawo n'ogenda ne weebaka buli kimu weekiri security clear masanyalaze tegagenda amasanyalaze bwe gagenda bwe kati eswitch eteekako generator tewali biku nsiri sebo njogera eri baludi gye babeera soogera bino ebitundu byammwe bino bino byammwe mbeera wa bitundu ki omanyi ffe tuli beemunyonyo kaakati mwe simanyi kale abantu mwenna abali abatulaba n'abatuwuliriza Zowera Apartment Bulindo ojja kulaba buli kimu ekizikwatako website enamba z'amasimu zijja kuba ziyitawo nga muziraba. All right mugendeewo mubeerenga munnamasaka ki ekiriwo waliwo munnamasaka gwe nazanze nangamba nkuwe emitwalo 5 omukyala abeera London abeere bagita Jazz Island anasongekamu olugalo oyagala nnyo Masaka otumbula nnyo anti tumanyi nti kati ekiri mu Bayibuli mwe kati kankuleke sijja kunanaagira naye nja kwebaza omukyalo oyo munnamasaka munnange kikyokoze jjajja bakusumuludde era ogenda kuyingiza ensimbi zotalabanga nako sinze bano ab'e Dubai abajja babungeeta wano n'empala ayambadde ntemi kati so sakozi nkwebaza okuba nti oluwa amazima abakubanga bazodde dayasi tezijja kutuuka dayasi lete zijja kutuuka naye yogera zaki mira abantu bo mu kikubo mwenna abalaba emboozi mukati abantu b'ennakawa antisu nkutumiddeko nnyo awe UK woli nentumirako mukulu wange Rogers Katerega ali awo USA Lydia Jasmine the beautiful nentumirako Lydia Jasmine nga lumu match tuli fembi yangambye ali mu long distance relationship abamusibaka abasajja bawano bawali bweru mulekerawo musinikirako amannyo ebinyo byamwe bimusinika obadde byo nkusazizaamu ebweru otegeeza mu lusuku ebweru obuwa olujabadde outside countries kibadinjawo okitegedde bawa ali bweru ali mu long distance relationship mulekera bawa Lydia Jasmine omwagaza ki onsobedde all right omukyala alema namakula naye tukutumiddeko mu bufu bwe mano simu meeting agana etano gireso obuzibu kyekiriwo mugenyi wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh manyanze Umar Katumba njala okusooka okwebaza omukulu Sakozi ne Emboozi Mukati omulimu gwe mukola gwa maanyi nnyo ogw'okuweereza eggwanga nti muconnectinga abantu ababeera ebweru nembeera nga muba connectinga n'eggwanga lyabwe ne babeera nga tebali wala nti ngenda okuva ebweru nga nkimanyi nti oba oluguudo lwano baalukola nti oba ebintu bitambula bwe biti ne biti nze mpangalira Dubai era njagala okutumirako abantu abali e Dubai bonna mpangalirawo mu Riga Deira njagala okubatumirako musajja wange Semakula Aziz nembeebaza okukola era bwe nzize wano omukulu Devicom yasoose okunsekerera amanyi Devicom azala nnyo Dubai naye ekisoose okunzija enviiri ku mutwe pressure bw'erinnye ng'omugiddeyo 5
pressure ate ekisinza okuneewunyisa nti abantu bonna nga tuli ku pana basinga obungi bazala wa nnyo Dubai ne bakulembeza nnyo America naye ngenzo kizuula nti lwaki bakulembeza nnyo America bonna bwokebera mu details zaabwe ojja kwesanga omwe saati gyayambadde waliwo yagimwereza okuva America omu message gyalina ku mobile money waliwo yagimwereza okuva America waliwo app nze neze simanyi nga nze wano nga mpya kunze ono yagingambye naye nga bw'omubuuza lwaki yagitegeera ulira nga bw'omubuuza lwaki yagitegeera siko jawe nti yamuwererezaako sente aganyira omusajja wange w'omu America simanyi bagiyita pesendi kwamperereza sente network yayo terikola ki teriko bantu bazala wa Dubai ne bakuliriza nnyo America naye nga bye basinziirako babiraba mu firimu ekyokubiri bonna abasinga okuwaana America tebagendangayo wabula basinkanako ku America abaali bakomyewo okwana Uganda oluvannyuma lw'emyaka 2 situgamba wabula situgamba ezalawo ddyo tulikoye naye tetubalinako tabu bazalawe wabula kyetuyigamba ate nga kyekituufu Dubai esinga America ensonga nziina ziringa 8 akadde kajja tusala tunetaaga lunaku omukulu ono tubadde tetumuintroduce nze naye nga omukulu ono ye mwami wa Bettina Namukasa nali manager we nali manager we nze kyemmanyi nti yakwatamu nali manager we kyali ekituufu nali manager we naye lwakuba nti tetusobola waliwo mindset abantu tosobola bajjako mindset kakati naye Faruku wagenda America waliwo abagamba nga agenda kulemerayo era waliwo n'abagamba bakutikka naye gwe ekituufu okikola ki okimanyi kati nange oli nali manager we yes so Bettina tomukwatanga nali manager we kuba nze ndi musajja mufumbo nyina abaana 2 okay ekyo kikoze bulungi mbalamusiza nnyo mbalamusiza mwenna abalabi b'Emboozi Mukati mbalamusiza mwenna abalabi b'Emboozi Mukati era ne mbagamba nti mubeereko mpozi n'okubagamba nti wabaawo ebisobye nabagamba nti mu nsi tubeeramu ne bansamba trumpet kati olwaleero tuyinza okuba nga tunawo nsamba trumpet kyemulaba kyonna mujja kubanga mugenda n'ekyo mugambe nti nsamba trumpet leero yatusanyusizza njagala okutegeeza abantu be bulindaawo timugende wonna nga mwolaba oyagala okusanyuka oyagala okuwummulako oyagala okubeera mu kifo ekirungi ebulindo mugende nambemu awo wabalagiridde Zuwera apartment mujja kubanga mwebaka mulya munywa buli kimu weekiri ate naawe omuntu ng'ovudde Canada ovudde abe Dubai ndowooza tubaleke kale ne bw'ova Dubai nabo bw'oba ovudde Dubai bw'oba ovudde ulindako ovudde Dubai ovudde Netherland ate abe Dubai si bonna wiiki eno gye tuli mu kkuba emabega agimazeeko nga abe Dubai omugenyi ono ansobedde bannange omugenyi ansobedde kale Zuwera apartment mugende eyo mube nga musobola okubanga mwebaka nga mufuna buli kimu service nnungi nnyo ate era mwagadde wano okumanya eruluddawa osobola okukubira namba emu ate era tulina wano ne mwami Duncan asobola okusaabaza ebigere yabivaako entambula agirina asobola okugamba nti ntwala nakubira namba emu nakuconnectinga Duncan nakutwala kubanga gwe tunawo wano ayina entambula ndowooze ennamulamu ne Sakozi Faruku musobola omubuuza nti apartment ezo zolanga ziri luddawa era naye asobola Duncan ayina ekyuma wano Duncan ayina ekyuma wano kituuza abantu muntu ava ebweru n'emigugu gye nedda Duncan ayina emmotoka ye abava ebweru mujja ne keesi mujja nakinaki osobola okukubira Duncan n'omuganda Duncan njagala kuntwala gindi nakutwala yetazikira era eyo Sakozi osomukubira n'omubuuza nti owange apartment ezo zemulanga ziri luddawa era naye akudirectinga bulungi nnyo ezikira ajja kutumirako Kadama Akiguddeko nago ogamba otya kansubira oli bulungi Kadama Akiguddeko nkutumiddeko blood kansubira oli bulungi buli kimu kiri bulungi nja kutumirako ne Tina i Boston weekend eyo yankubiddeko nawaddeko mu kifo ekimu nangamba ebiro byonna babikuwenze ensasula yabadde n'omukulu gwe bayita Kakooza mulabi wa Mboozi Mukati naye
bankozeeko bulungi nnyo weekend yatambudde masavu. Bandi betulinayo Dubai yayo. Dubai tulinayo abantu bangi. Okugeza? Kati sofa mu betwakasabukulula. Baserebu. Waliyo Phantom Lovins. Phantom ali eyo. Phantom ali Dubai. Phantom ali Dubai. Yes, Phantom ali Dubai. Kati Sheri Matuva tegwa mu ngambye. Sinachu confirminga bulungi. Sheri yavayo cyane. Sheri aka. Nenga jakolera kubana wano yandibadde abitundira wane Uganda na concentrating wane Uganda. Waliwo gundi Lexus Kalema. Kalema na ali eyo. Yes. Okay. Naye ali Dubai. Okibuliriza. Nze sifa oba yagwa. Ne wabula yalaba nti opportunities ziriwa. Ziri Dubai lwaki teyagenda mu America. Tewali yagamba. America ojisa masaka. Leka kusomere ba. Leka njia ncha basoba bangi. Bangi. We baserebu abali egundi. Omanyi Dubai bagizalawa. Bagizalawa. Naye nagambye David komu ekintu kimu. Phantom Lovins. Tulina Lexus Kalema. Wali. Twasabukuludde Baby Rich. Awo nabasita. Oyo twakamusabukulula. Yeah. Okiwuliriza. Tulina Brian White. Naye ali eyo. Oyo mazzi. Katwaliwo mugana ngo mulago nabe ye Chris ono wa gundi business mind naye nabyo bulamu yatandise butambulize eyo. Ali eyo. Ate kati omuntu akola program ya business mind olaba ajja business ze Uganda n'atazitwala America n'azitwala Dubai awo we nakomyo tegera nenzikiriza nti Dubai twagenze wala. Okiwuliriza? Nenzikiriza nti lwaki tayaji tute mu America. Tukuwada kazinalo nyonyola Dubai. Kalimade nyonyola baserebu bangi. Bangi nyonyo. Mbade nkyaba nyonyola. Bangambe simanya nambe mu ba mu banno obo badde tokimanyi. Yali agala genda Dubai. Yalaba o company ba yali etwala abantu Makka. Oba yali alambuza ku Action Falls n'abawasendeze mbu bamutwale Dubai. Milioni 13. Katwa obusungu bwayina ku Dubai. Nambe mo yali agenda Dubai. Yali agala kujja Dubai. Neba mubba musajja watu. Kakati kiriwe kiti Faluko. Abantu be Dubai mbatumiddeko nnyo. Lwakuba omukulu bamenye baserebu abamaanyi eri. Wano namunaye bagenzo genda nga banafu nnyo ba Brian White abo. Kakati manager Yibula owa Kyaddondo. Mbadde nsaba wetonde. Statement ejo. Ngambye baserebu bamenye abamaanyi eri. Byonna ebikonge. Ebikonge byamenye bagenzo genda wano nga banafu nnyo mulimu Baby Rich. Alinda konza yogera mpulidde mu Brian White. Nze manager Yibula nkutumiddeko nnyo owa Kyaddondo. Manager wa Kyaddondo Dubai ne Bashiri abo abasajja b'amaanyi bayimiridde bakoli byamenya abo basajja b'amaanyi bayimiridde kakati wali ab'amaanyi abayimiridde oyo musajja Bashiri ayimiridde oyo musajja manager Yibula bayimiridde siba kubaita Asani Mpombo webale nnyo alinga lule pakalast bayimiridde kakati Dubai wali abasajja abaaki ab'amaanyi naye nze Dubai eyo labayo nedda sikwata kasooto Faluko omusango nagukuleetera nalina ku police ekajansi nga babbya abaana omuwala gwe bayita Natasha abaana be yabba miliyoni zaabwe 9 n'ekitundu n'agattirako n'omwana wa sister wange wewunya alinayo Dubai n'amubbirako 2 kitundu n'agattako n'ezange okiwulira naye anti nze nawaba ku police atera namukwata ne tukola endagano ku police tubali mukwano yangamba nga olaba wumalu nti waliwo emirimu wano oyina abaana abagala okukola kyengezaako okukakasa Dubai Faluku kirizo bagana yafuuka mpuku y'ababbi abantu bali Dubai bayina ekigambo bayina pokopoko naye si babbi bayina kye banoonya agamba emirimu giri wano gijjudde biki ogenda muwa omwana amunyaga bunyazi basira bakaba buli kaseera n'ekyo si kyamaanyi ekyenjawulo kiri nti nze nzikiriza nti Dubai era waliyo abantu abatuukiridde ab'amaanyi ekyo si kijjaawo naye Faluku kisinzira ow'amaanyi kwani Faluku omuntu ng'aliyenkananga jingiwu oba mwami mawa nosanga omuntu ow'amaanyi nga Tyson oba Golola nakuba akaana k'oluyi akaana kafubutuka speed ne kagamba kangene nkuyitire taata kagenda oleta kaleeta mawa naye nga ze kwambalagana na Tyson kakati omwana abane obwongo obugamba nti taata we yasinga ki amaanyi nze Wumalu simunenya kubanga Wumalu
kati kutayimwe nakyali kutaata we era yalabanga ye w'amaanyi kugolola era ekyo ekintu kimuli mu bwongo naye bw'ogenda okula n'ogamba kati bw'omala noga yi ate katata namuyitira kyatakuba eggolola yali amusobola nga weetegereza kyengezaako okulaga Wumalu waakyali awo wakyalabira enjuba n'omwezi era wakyali yaddeko okiwulira naye bw'anaagenda Katonda ajja musumbusa amutwala Amerika era bw'anaagenda wanaatuka Amerika ne wanaabeera Germany ajja kulaba nga ate n'agambe nali ku gogolo kuba ndabye bangi abagenze Dubai ne bavaayo ne bagenda mawanga amalala n'agamba nasookerako e Dubai twabonabonera naye kakati Katonda yanyamba ndi mu Amerika oba ndi Canada oba ndi luddawa so siwulirangako muntu yenyumiriza ng'agamba nti nasooka mu Amerika Katonda yanyamba natereera Dubai okiwulira sinalaba muntu agamba nasooka mu Amerika Katonda nanyamba natereera Dubai okiwulira wewayo Dubai waliyo abali obulungi ekyo nkikkiriza 10 ku kinnaakyo mubagereza manager Ibula manager wa Kyaddondo okiwulira mu Amerika batereere Dubai tufuna batono naye ate abali mu Amerika obe Canada obe Bungereza obe Germany obe Netherland nga basooka Dubai ne bagenda eri abo be bangi era nagamba ne tuweerawo ne tupatikana kitegeera kakati Dubai kwegumya bwegumya waliwo abeegumizaawo bantu kufunawo Justin ntandikwa okiwulira era Wumalu saagala okwatisa erinnya lya mukulu oliseeka Wumalu nti muba bannyonnyozi nnyo ekisusse okiwulira njagala obulira abantu nga babulira reality kubanga wona abalimba bajagaba Wumalu kyekika kyekyo javumaganya erinnya ndowooza kakati percentage ntono gye tulina aba migrating okuva mu America nga bagamba Dubai kiggwa anti kakati namba emu mubalanga omuntu gwe bawadde ebbaluwa agisomera ekyalo kubanga ekisooka ebirungi byali mu kwogerera America tabirabangako kuba tagendangayo byonna abiraba mu firimu okiwuliriza ate nze okudiscussinga Dubai ne America sigamba nti Dubai oba as in superior esinga America wabula tudiscussinga ku opportunities abana Uganda ze bafune Dubai okusingawa mu America ku dakika ya lero bobero tunuulidde president wa Uganda Mwami Museveni ne State House wali amaanyi ge mangi nnyo batatebwa otunuulira nti abantu baagalani Bobi Wine kuba bamulabanga yagenda okukola ebintu bye bakola ki bye baagala kakati ekisooka ekiwabya mukulu namba emu nti problem gye tulina okugenda mu America wagendebwayo bantu basoma enamba esinga sigamba nti nabatasoma tebagenda but enamba esinga egenda babeera basoma enamba ey'okubiri egenda baba balinayo families zaabwe nti omuntu eyasoma ennyo bw'atuuka mu America opportunities kyangu nnyo okukola ki okufuna n'omuntu alinayo family kyangu nnyo okufuna reason nti abeera alina ewokusula watagenda kusasula aba alina fridge mwagenda okujja ebyokulya byatagenda sasula kuba atuukidde wani wasengaawe but when it comes to opportunity nti n'omwami ayo kyewali enkoko busobola okukeera enkya ku macyango badde ononyeyo balance gwe wamulekera nga talina change ne bagamba yagenzewa yagenze Dubai wangu okugenda kati ekirala nti ne Dubai ate wagendayo nnyo n'abantu abatakola ki abatasoma nti omuntu buli wogenda mu nsi empya nga tewasoma obulamu bukalubiramu because togenda kusobola kuyita ki interview ate era bwogendayo ng'oli mwavu nnyo era bugenda kukalubira kubeera ogenda tolina gw'omanyi ng'ate ow'okusula era tokola ki tolina so kakati solution gy'ogenda okusooka okufuna kukwata simu yo weekwate kuki ku TikTok ogabe bane ndi Dubai naye embeera ekoze eki so Dubai gogamba nti Dubai esingako mu Dubai tetulinayo muntu amaze emyaka 2 nga family ye temuwuliza ate tetulinayo muntu amaze emyaka 2 nga bafiiriddwa abantu 30 nga taweza 16 be yakaziikako naye mu America tulina abantu ng'abaana bonna nga we yabazaale Uganda teyabaziikako gwe muntu n'otuuka ku kkula eryo nga nsiba ndaba stories zo nalaba eya Keko baye yagamba nti yenyiigira Dubai siwulirangako muntu yenyiigira kati otendereza oti omuntu eyenyiigira omanyi kiba kirungi nowaana gy'osaka ettooke nti webasinga amatooke amalungi ne muganda wange sijja munenya agaye nti Dubai tebeerangayo bantu benyiigira ate nga tulya nnyo abava ku bizimbe ne beekuba wansi okitegeera nze n'ensoye gye nalaba oli ku TikTok ng'omwana ali live naye nga banoonya ssente zizza muntu wano okitegeera nina ebintu muganda wange byenja omusanyukirako nti yeebale kutumbula otwala abantu mu Dubai
sina kwentwala but mbabulira opportunities eziriyo naye omanya abaliyo nga baka abantu balina mirimu ne wane Uganda waliwo abakabanga wanovaawo wano sooka oveewo nina ebintu byenjagala tutereezeemu tolina muntu alaba gundi eno puroguramu eno ng'ogenda kugamba nti omusanze e Kampala waliyo enseezi nti Faruku olina visa y'omu America waliwo neye Dubai nti nambe mu agambye nti kanziruke nsookere ku ye Dubai no si firimu nze Faruku byonna byonna bye twogerako saga nti tunafuye abantu b'e Dubai balungi era bakola bye bali tulaba naye ne bwe tudda mu by'omu nsawo oba ne mu bye bakoze e Kampala owulira era ojja kusanga ng'omu America ali wamanya okusinga owawa so kati nze mbadde njagala nnyo muganda wange wadde lijosako ettooke naye tukkirize nti ekirungi kiba kirungi so nze mbadde nkisaagala ndowooza tukomparinga Dubai ku America because ebintu bino byawukanamuko naye njagala tugende obudde tulina butono Dubai wanza okuba nga waliyo okulonda nga bakadama bagenda kulonda ne basekadama kati nga omwami ono ali mu kuba campaign wano asobola okukola ki naye nga bwe tudda mu bondo bw'okwata visa n'ogenda e Dubai n'ogamba nti buli munnayuganda ayagala okuva e Dubai agenda America abaana tebasigalayo tubeere nga twogera ki amazima zinasobodde okufunako omwami omu ow'e Dubai omwami oli ne mukwano gwono ne ndowooza be bamu ku bantu aboogera amazima bayambulidde obuzibu obuli e Dubai n'ambulira n'essente ze bafuna e Dubai n'angamba naye Dubai tosuubira nti omuntu w'e Dubai tugendayo kufuna ntandikwa bwe tumala ofuna entandikwa ng'ofunyeyo obusente oba ofunyeyo miliyoni 3 n'oganja azimbira maama wange akayumba bw'omala ng'oyambiddwa n'otuuka e Dubai nange nsobola okwenyiga awali abafuna kakati ate ono omwami ye atulaze nti Dubai asinga kubanga kyasiza okwesibako nti Dubai bagiyingiranga bw'oyagala ndowooza kyalabye nti kyekisinga muki mu America nti Dubai kyasinga ku America kubanga agambye e Dubai ow'enkoko owaki yenna ayingira ye ng'alaba kyekirungi naye n'omuntu okuba obubezi nga Dubai nga America ogenda wasoma ekyo kyokka kikifuula okuba kirasi titetwala buli kasasiro oba kitegedde kakati so omukulu nedda omukulu naayinza obutagenda America nenze nkugambye abaana abali e Dubai tubasiiba balaba mu biyumba ng'abaana bayomba abaana bakaaba abaana bakolera mu bugubi abaana nga bali mu buzibu abaana ne bakuba amasimu ne bagamba mutwogerereko omwana n'abeera mu kiyumba nga talina munnaamuyamba okitegedde tetunnabafuna gw'obalabyeko ne Dubai abaana bava kwaggulu ne bagwa ng'embeera ebalemi bagenda kweyiya batandise bagamba birala katugende mu nsonga za Maulana kuba ensonga tulina mpitirivu manager wa siri manager bakwano bange kubana bawa nnyo mu lockdown nze ndowooza omu yasinga obba wakoze business z'okuyimba concert z'okuma TV naye bakwano bange Maulana bambi kulikayo mu komera sorry byonna ebyakutuuseeko kyekikufuula omusajja eyo n'embeera oba olina ogiyitamu okiwa buli muntu okuwona ekkomera nno oguba mu kisanga oli musajja naddala ebizibu ebityo bijja so kulikayo namulabye straight awa kapata yakomye tekuli nviiri yadde ng'ekirebo afuuse mwana muto nayogeddeko gyo ne manager mutaawe twabadde wali na mutaawe nabo byabasobeddemukko ebintu byaze speed nene bagamba mbu banja babibadde mabega anyway manager gundi Maulana ndowooza ng'ogjeeko egundi gye bamusalidde okusasula buli mwaka ndowooza buli mwezi gibe emitwalo nga 83 gye buli abalina okusasula buli mwezi wakuba bo bazibaze in terms of mwaka obukadde 10 naye nga okitegeeza buli mwezi kubeera tagenda kukwata sente agitereka agambe mbuno ninde bwako zinaccumulating aziweeyo omwaka mulamba obukadde 10 alina ebizibu bingi abaana talina boyo mukyala bokka kuba ne gye wa mukyala mulala ng'olwedda yakola ki yabadde agenze kulaba mwana yabadde wa mukyala mulala gye bamuguumiise yali agenze kulaba mwana
okitegeera so sente bamusalidde ezo bagenze mu court very fast naye kyenategedde nti singa ya obeyinga court mu kusooka nga we yamuyita n'agenda ng'agendayo mbwe yenkwata teyandibaddewo enkwata yali mbi bamukwata nga chicken thief muntu abbye enkoko bamujja mu kitooke ng'omutwe mwagusonsose muli okitegeera enkwata teyali nnungi no bamujja mu bitooke ebyaddala ffena twabirabye kuliko abaleeya kuliko aba uniform so naye okay tochigeza so enkwata yabadde mbi nnyo naye sente bamusalidde nningi omusajja bamusalidde bamusalidde nnyingi n'ekyokubiri banditudde butuuzi ne bateesanga abantu omusajja batamuyingiza kaduukulu ebintu ekyo omuntu akuyingize ekyokusonseka omutuno kyo kyesibaako nnyo kituufu bamukutte bubi motoka ye ne bagyasene emabega endabirwamu naye ate baŋŋambye ne miliyoni ezo ze bawaddeyo omukyala tanakwatako yadde olwataano newetwogerera kati era ku mu byonna sente zonna we zigwawera miliyoni 10 zalina okuwaako omukazi alinako miliyoni 2 ebyaddala buloka alinako kooti erinako abamawulire sisuubira okitegeera abamawulire sisuubira lwa nsonga ow'amawulire eyakiwombyemu omutwe amwinako ko Luganda bagambye samushada amwinako ko Luganda sisuubira nti ajja musaba naye nga omukazi alinako miliyoni ezo kwezo zonna miliyoni ibo tanafuna era ku mawulire genasembye okufuna jozade saawe mwezi ekiro nga tanafunako yadde olwataano kwezo sente zaweereddwayo yaliyo ekisooka kya byonna Sakozi nja kusaba abateesa bannange olwaleero tuyiteeyite mbufunze tulekwa kulandaganya obudde obusinga tubuwa omugenyi omanyi fe ab'emasaka etugule muno katuziwandiikako ebigambo ne music abeera aleekaana kati mbadde nja tukozesa opportunity eno ey'olwaleero munnamasaka munnaffe mumuwa obudde nga bungi so era nja kakasa mwami Umaru nti Dubai gyagamba alina kyalisoba bati mwacho adali mukujerekeza namba emu nti oba tulinya kunyonyokola tya Dubai nange ndali ngenzeewo ko naye si w'amaanyi tuveewo naye nja mumuwa obudde bungi era nkwebaza okumuleeta sibo n'omuwa chance no njo kyekituufu Sakozi polisi ya Uganda ereka kukozesa advantage ng'ekwata omuntu alina erinnya okulaga nti ekola nnyo ng'ate waliwo cases nnyingi abantu zibafiirako polisi neetabako kyekola kitegedde bulungi abantu abakubaana enkya n'eggulu polisi neesigala ng'etudde naye olw'okuba nti bakutumye mawulaana olw'okuba nti alina erinnya yakulaga abantu nti okola enkola gye bakutte mawulaana yabadde mbi nnyo nga ewaawo yadde alina omusango gwali bamuvunaana naye mawulaana ali mu level emuganda jangu ku polisi n'okumugamba ntambula n'atambula n'agenda olaba nze atali ateekanankana mawulaana bakubula esimu ku polisi n'entambula n'eŋŋenda so kati abakuuma ddembe nja kubasaba tukolagane nammwe kubanga amawulaana omanye okubanga yatuse n'okusaba omwana omusajja ono amukutte jeeke ono amusisa empale ayina omwana gamba si kituufu naye ensonga za mawulaana ezo zaali zatambulako dda tezizze leero mu mawulire zaali zatambulako dda naye ensonga zino Sakozi waliwo zitagattira bulungi ku saidi yange nadde nazize kutunula nnyo interview gye wakoze ku mukyala gye nasinze okwetegereza nga ndaye ebintu bino tebigatta omukyala ono nga tbalina kujja kukwata mawulaana bayogerako n'omukyala ono emabega bayogerako era ne babako ebintu bye bakkaanyaako ne bakubira munnamawulire ku TV gye wali okolera nga baagala kumusindikira vidiyo agizanye ku TV eraga nti bakwatagana n'agaana okukwata essimu era eyo TV ku wali okolera kuliko muganda w'omukazi ye yadasinga okupushinga ebintu bino Sakozi ebintu bino bya mirundi ebiri
omukyalo ono yadde ayagala obwenkanya kituufu nga tebalabira abaana beyinga wagamba naye omaze okukwata ata w'omwana ono omutadde mu kkomera ekifaananyi ekyo kibi kyomaze okusiiga kubanga bino tebigenda kuvaawo naye bunaabaddi abaana bagenda kulaba balabe ebintu bino. Ekyokubiri omukyalo ono nze ndabanga bbo bali eri musumbuwa mawulano ono kuba omukazi alina bwe yagambidde kati njoga bya interview ayinza okujja ye nga ayagala kwetaasa n'atuuka olumala okukulya n'agwambala bibanga na bya kibuli. Kakati omukyalo yatuuka ekiseera yagenza okulaba ng'ono omukulu takyajja oba olumu agenda Nateete oba olumu n'agenda Ekyengera oba olumu n'agenda Ekawanda kugamba abeera biza abeera atala butazi. Kati omukyala nga naye obutonde bumubaani anti omukazi yagambye bayamukana mu gwa munaana mayi interview ziri werasa okutoba ebintu nasakoga nti bigatta omukyalo speed kwakola interview yadde esusi kubanga amaze okukwata omusajja ng'oyagala bwenkanya omututte mu mbuga z'amateeka ofuna obwenkanya naye yadde akola interview yawe ez'okumukumu nga ziraga walinga abalina ekintu kibali mu kugoba. Mawulana ekisookera ddala oba tosobola kulabirira abaana ebyokulwanyisa bibeerawo wemukolera ebintu byammwe ebyo temwagala kwesa byakulwanyisa ate nga bibeerawo kubanga otunulira abaana nosakozi tukuli asinga mu n'emyaka 5 abamawulana nti omu weetaano mulala weena okitegedde bali awo baddingana buddiringanyi. Kakati saidi ya mawulana omanyi nti sakozi okulabira ku mayika tokusoma n'okwafuuse kwa bbeeyi era abaana abamu baatuddeka tebazzeeyo okusoma kwa bbeeyi okuwerera kwa bbeeyi okuzaala kwa bbeeyi. Kakati oteekeddwa okuba nga awantu awamu okozesa ebyokulwanyisa gavumenti erina protecti ez'obwereere muzikozese okusinga n'omugenda okubeera nga mwawukanya famire. Omukazi ono akola naye nala interview ng'oli ku mulimu gwe bizinesi eyo nkakasa okuba nti ayingiza bulungi nnyo. Sakozi n'ekyo kyeŋŋamba omusajja wakuzaalamu omwana asooka kale asobola okuzaalamu mulaavu nakukozesa ensobi. Owookubiri oteekeddwa okwetegereza ennyo omukyala omwana gw'ogenda okuzaala. Omusajja akuzaddemu omwana asookola muli mu dduka era okomyewo weegadde bakuzaddemu owookubiri muli mu dduka era okomyewo weebambye bakuzaddemu owookusatu. Sakozi banavubuka tebaagala kulabirira baana kyoba omanya yo olumala okugula amata n'ateeka mu firiigi ajja kunywa bunywi. Bano baddaasi tebaagala kulabirira baana nja kuleeta example kwaye mukozi gwenkola naye wano tebaagala kulabirira baana. Sakozi omukazi nga yakete kumanya nakola muzeeyi simula mugamba ndi lubuto muzeeyi mugamba ndi Rwanda muzeeyi ndi lubuto lwo amugamba nagenze kukola interview ene wa Kagame nsiriyo. Kakati bakitondese ne kola interview baba tuleeterako dda. Sakozi obadde ki mabula ntumveko tudde ku muzeeyi wabeegaana enkwazi ekyo wakola bulungi naye bamutuleeterako dda. Kati Sakozi nja kusaba Mawulana ne mukyala we tetunakwogera bingi musooke muve mu mawulire. Sakozi amawulire gano ogalaba naddala mintu y'obufumbo tegazimba gawukanya bwawukanye kubanga ekisookamu ab'amawulire munoonyamu bibi byereere biswaza nawudde n'oluvuvumbu ekikuba bano omba omu kuba ayagala kwesimbawo nawudde babyogedde mbu bya people power byebatandi kyekibakubya njamusooke muve mu mawulire kuba Sakozi amawulire gano lwe gajja galeeta bakadde baffe abatagaliimu ne banoonya mama Mawulana mutabani ono wali omukuza yali atya wamulaba otya ne baleeta taata ne baleeta taata w'omukyala mama w'omukyala abatabadde mu bintu bino. Abaana bagenda ku TikTok okusala mu video temuwulire mama Mawulana we yagambye kitegeeza ne taata Mawulana yaitalabirira mukyala. Kati bakatandika okuleeta abantu ne tutamanyi naye kyamukisa mulungi nti bakkaanyiza omukyala afunenga emitwalo nziyogera bye nawulidde afunenga emitwalo 83. Mukyala Mawulana
amwinamu abaana abo nga bonna bazadde mu Mawulana. Omukwano gwabwe gwatandika gwali gwa kito nga Mawulana ye yamala dde okusoma ng'omukyala asoma. Era Faluku interview gye wakoze omukyala ono yali alina ke yalimbyemu baalyako ssente za tuition baaziryako ne Mawulana n'addayo waka na lubuto. Era nga okutandika okukkiriza abazadde be bamugamba ate ssente ze twasasula nga baazigaaya wabula aziwaka naki na lubuto. Ebyo byonna ebize bibeerabeerawo twamulabako kwa Mama Fina. Mama Fina nakwata milioni meka n'azimuwa n'amugamba osobola okulabiriramu abaana bo era omukyala n'azitwala. Naye Faluku bino byonna ebize bitambula. Omukyala ono wabadde ne scandals nnyingi wakati wa Mawulana naye ne mu family zibadde zibeerabeerayo eyo ng'era bazadde bolumu batuula oba nabamwinako akakwate ne bamunnyonnyola. Wabula kye nazuula omukyala ono ne mu family abadde tawulira nnyo nga bayinza omugamba toswaza family yaffe togenda mu mawulire bagenda omulaba nga ali wa Mama Fina okiwulira nga yatuuseeyo dda. Era abadde balina access mu mawulire nga basobola n'okukubira nga ono gundi seguya namuga ate biki bye mukola nago wanze nze kwata story nange musanze wano okiwulira kye nkugamba. Kakati embeera netambula tambula bwetyo naye ebintu bino nze ngenze embigatta buli muntu ayina ensobi ku munne. Mawulana Faluku yawasa omukyala ono nga muto ne wayita emyezi 8 nga yakamuwasa. Yamuwasa ne wayita emyezi 8 yamuwasa gwa 8 ate mu gw'okutaano nayanjula omukazi omulala naye ng'atona amuleseewa waka kyokka nga banjula omukazi omulala nga bakavane mu kaluumu kamu bagenze mu luumu meka. Ontegeera kye nkugamba eyo yali nsobi kubanga n'obusiraamu ne bwagamba okuwasa olina okuba n'obusobozi obumala okulabirira mukyala waasoose gwolekawo olyoka oteeka omu wakumeka obwokubiri kubanga bwe kijja ne kigamba nti mu kuwasa okwo mu bakazi abo be yawasaawasa alina ne bwe yasumulula TV munju muno n'agijja mu n'agikola ki eyo nayo yali nsobi kyabadde kiboozi byaddala yali mboozi ey'omu famire ku kyankalana kuli okiwulira ate teyavaayo kuyeegaana n'agamba ye kyamuluma nnyo okuleka abaana be nga tebalina ki okiwulira. Kati kyengezaako okulaga Mawulana n'owooba owasa omuze gw'okuwasaawasa aguveeko kuba okuwasa mu busiraamu kuyina enteekateeka yaako n'engeri gye sigamba nti nze ndi musiraamu nyina kuwasaawasa kuyina enteekateeka yaako n'omuntu awasa omuntu owokubiri abeera atya era emitendera kye gibaawo ekyo kimanyiddwa. Saagala ddiini bagifule self service nga bajjako bo bye baagala okiwulira bye batayagala bo ne babyaramisa bye bayagala nga bye bituufu. Kakati ekyo ne kidda wabbali. Oyina omukyala maama w'abaana bano abaana ba Mawulana onfuna kye nkugamba. Emboozi eno Faluku gye tukola tegenda kuva ku mikutu ngonyonyola nti famire embye eno mbi nnyo ndowooza mugirabye n'otuuka n'okubondinga gwe ne mujjawo gwe baawasa era lwakuba naye bamukyawa mulwanyisa ate omuki kuba obwedda wakuba interview agamba n'olinyumya naye wabulidde yakomentinze n'okukomentinga wabiwulidde mulwanyisa omuki so gwe mubondinga naye ye tayinaamu mwana ono agamba nti tumukube ye Mawulana teyamuzaalamu okiwulira gwe omuyinamu abaana bameka odidde abaana bo bennyini be wazaala oli mu bakomerera mu kamera nti famire eyo mbi nnyo ndowooza mugirabye okiwulira naye bwerabidde abaana nawe kyenkana wafuuka wa famire eyo gy'okomerera obuki obubi. Ensonga nyingi Faluku ze nalabye. Omukyalo ono alina boutique atunda ngoye mpozi nga ngamba naye alina bakolera abatali baana be bwabanga Mawulana abadde abajjanjaba ng'abawa ekyokulya yabaleese n'engoye enjulifu. Omuntu atunda boutique akolerera ki atasobola kujja baana be kuba waayo wakiri kagoye ke babeera mu gundi mu kamera okubaleeta mu ngoye ezo ezisensuse ng'ate gwe obwedda w'omukwata akunyonyola ntunda ngoye z'abaana
muntu kyatune ngoyeza abana atasobola kwambaza ku baana be awo nawo waliwo ekituli nalabye interviews zino zonna nga zitambula ng'olumu balina n'abantu bebeekwasa kubanga ngenda kubuulira omuntu anyigirizibwa tewabula jirikitukuba n'asuula mbwe efudde osobola okusanga n'owuli omuntu omu ng'akola interview n'agamba gundi yabali emabega gundi yabali emabega nga babiwulidde naye nga togenda okunoonya obukakafu ku bantu abo bagamba bali emabega n'agamba nze maze emyaka bwe giti maze omwaka mulamba nga nze siwuliza muwala oyo okiwulira nze nabadde mpulirizaako kubanga nze nawulidde interview ez'abantu abamu abali emabega nawuliddeko omuntu omu gwe mmanyi nengamba kamukubireko mukyala Bridget nengamba kamukubireko yiye kuba nalabye interview ng'ogikola nangamba nze maze omwaka mulamba nga soogera na muwala oyo amumanyi mwana wa mwannyina we bagatta taata we okiwulira mwana mwannyina we bagatta taata we naye yamuwako ne ku ssente nga era bakyali mu mbeera eyo okusika omugwa n'amugamba aa kankuwa ssente okola olabirira baki abaana olw'okuba mawulaana ebiseera ebyo yalina oli omugagga nga bwe yakunyonyedde nti oli omukazi yali mugagga nnyo nga yababeeza kati ye kye yakola nga bamuwadde yamuwa miliyoni 6 yazikwata n'akolamu birthday ya mawulaana oyo mwala kulumya oli shaluwa amulage naye w'amaanyi asobola obikola ontegera kye nkugamba era ono bwe yagambira n'aga ye bano yatikati yakoze atya kubanga nze nagaze ne ntunuulira ebintu bino nga ne weba access Bridget talina access eragira balamuzi kyokka alina access ate esobola okuyamba ku baana abo kati tewali nsonga lwaki yali badde afaafaagana ne mawulaana okiwulira ontegera kye nkugamba kubera talina kyakikola ki kyakifunamu ate nga nze kyemmanyi gwe yogenzeeko e California wali otuuseeko wa Bridget obamanyi bemamu ku bantu bannayuganda abafuusa ab'amaanyi eyo abasucceedinze so kati mu kyo ne tutambulira awo ne tujja ne tugattamu munnamawulire owabukedde naye ne twerabira nti ate waliyo nalujja waliyo nalujja muganda wa mukamawulaana yennyini akola mu bukedde era sitole zino yasinga ozipika we bakwatidde mawulaana njagala olabe ekyabaddewo nga bamukwata ng'abakamera we bali omugoba mpaka mu mayuuni omutwe eri gye yagufumise ng'enseenene omusokoolayo nga bonna bakwata okiwulira baavuddewo amangu ago abaabukedde abaakutte amangu webanga sitole teyabadde entegeke bulungi n'engeri y'omukwata yafubuutuse ekyekako tekimala muzira ekyokubiri nze saidi yonna ngigenzeeko Faluuku siwagira mawulaana butalabirira baana kyokka ate siwagira mukyalo ono kusaasaanya mawulaana maki kubanga eno famire y'omusajja mwinamu abaana bameka bw'otuuka olwaleero okugamba nti nennyina najja nga asula ewange nali njagala namutwala waffe ndowooza nga ndaba waffe atufunzizza ontegera kye nkugamba oba olina engeri gy'olengezezzaamu maama wooli n'okuleeta ebintu olumu ebyetaataagisa mu maki bannyina baava eri beetuuma wano ontegera Faluuku ebyo byonna ebintu mbikulaga kakati ate ne mawulaana omuze gw'okuwasawasa aguveeko nga tanneesobola omuze gw'okuwasawasa aguveeko omubaka we yali aluŋŋamya abantu abalina okuwasa yakiraba owasa otya obeera otya towasa mukazi wakubiri n'oleka mukyala wasooka ng'ajeera olina otuukiriza obuvunaanyizibwa ku mukyala asooka n'owookubiri Faluuku tuleme kudi era nze nawulidde wadde okola interview n'obuuza omukyala kiriwo waliwo obuzibu bw'okuwasa ate si musiraamu okiwulira musiraamu naye omubaka yagamba atya okuwasa awasa abeera atya alina kubanga atya nze mu byonna kyenyinza okuwa amagezi bondi zino ebbiri bave mu mawulire ekyo ekisooka mukulu Faluuku nja bulungi nnyo nze naliko mu industry ya wano eya entertainment era namba emu enteesa gyateesezza njagadde nnyo nja kutandika n'omukyala simanyi lwaki Uganda abafuzi tebanalizinga bintu bino bulungi kubanga omuntu babeera bagenda oba okugenda mu kikolwa ekyokwegatta ebiseera ebisinga bagenda nnyo okukebeza omusaayi naye mbadde nsaba nnyo gavumenti eyongereko n'okukebera emitwe
naddala oba ku bakyala kale ffenna because oluusi osobola okugenda n'omuntu nga kituufu anyirira naye ng'ate omuntu alina ekizibu kuki ku bwongo ebweru yo gyekiri okuwa omulimu basooka ne bakebera siriimu ne bakebera amawuggwe n'obwongo kati bakola ki babukebera omuntu asobola okwambala n'anyuma naye ng'engoye bazimwambaza okuva ewaka saate mumukebera obwongo mukola ki mutegera lwaki njogera bwentyo nti ebigambo omukyala byakola ki byayogera n'ekyo nambemu nga wannyonnyodde nti oli akola mu botiiki batale tasobola kwambaza ki baana be so ebintu bingi omukyala byayogera ng'ate wanaaba wayisewo ebbanga baana be bennyini bagenda biraba ku mpewo beesange nga banyigidde maama waabwe ate tudde mu sitole endala nti ate abaana tebalabirira ani maama naddala omuntu ng'afuuse serebo osobola okuba nga ofuluma kirabu ne bagamba okimanyi nti oyo mwana wa sali musale naye ng'abikugambye oluusi naye baabimugamba bugambi naye nga boddayo n'onoonyereza nga si kiki nga si kituufu kati gwe kiggwa mu matu nti bagambye ono mwana wa sali musale gwe naawe n'okola ki n'otandika kunoonya nfunye nti omwana ono ogenda okukizuula nti tamuyinaako wadde akakwate ng'alina ki ng'ali lubuto naye ng'oluusi ojja kwesanga ng'ensonga ezamutwalayo yali tamwagadde nti amwagadde byalaaba naye ng'abaali bamunyumiriza nti bannaye profile gye baamuwa ku muwala yalaba ng'obulamu kiina kye kigenda omwongerako okitegeera kati ate walala wennenya mawulana yali muwali mu masomero nawulira nti ng'akanika n'amasannyalaze naye bw'ajja nti ate ye musiraamu awasa abakazi ab'enjawulo ng'ate bingi mu busiraamu byatatuukiriza apafoominga mu mabaala tagendanga na makka ne swala alabika alina zaayosa naye bw'atuuka ng'alaba alina obuzibu bw'afunye n'ajjayo egundi ey'obusiraamu ey'okuwasa abakyala abana ate awo agenda kukyayisa abakyala eddiini y'obuki eddiini y'obusiraamu okitegeera agenda kyayisa abakyala eddiini y'obusiraamu ekyokubiri version nange endala gye nawuliddeko nti ebintu buno obusungu bakozesezza nnyo obuki obupangise olw'ensonga nti Rain ali nnyo mu nsonga za people power kati abantu bano balabanga bwe banaabonyabonya Rain kigenda kuba direct saate bwe banaabonyabonya Maulana ne Rain anyigirizibwamu kubanga akola naye ate nga kuba guno si gwe mulundi ogusooso kino okutuuka kwani ku Maulana however bituuka mu families nnyingi n'abalala ne betutamanyi ne jaswa kwa nti Maulana ye akola ki yamanyikiddwa naye kakati ategeere nti ndi nnyanga enjeru buli tonde eringendako ensi ekola ki eriraba agenda kufuna repetition embi ebino ebintu bya comedy abantu abasinga okujja mu comedy bakyala kigenda tuuka abakyala balabenga aba disrespectinga nnyo bamukyawe ate afiririzeemu naani ne Rain yensonga wa kakati Sakozi amazima amatuufu gali nti Maulana enkwata gye baamukuttemu yabadde mbi era amaanyi ge bakugosezza gade tegetakisa kuba baamukutte nga mutujju naye Sakozi njagala nkubuulire bakaserebu abakyala abasooka okwagala baserebu gye bali yonna bali mu maziga abakyala abasooka okwagala baserebu gye bali yonna bali mu maziga era singa onoba onzikiriza netufunayo obudde ekintu ekyo ne tukikolako program ti abakyala bonna boolaba baserebu be balina oba abagagga be balina bali abaabwe basuula ddeeri be batambula nabo bw'ona okkiriza tukole puroguramu eyo kasa ondeko abayigozi ne sibateekamu ne bwe tunaamenyaamenya wuliriza ekyo nze nkisabye ekyo nze nkikole ki nkisabye okitegedde wanaagaana okikola ng'agaana naye nze kankubuulire abakyala bonna boolaba baserebu be basookerako bali mu maziga eyo bakaaba baserebu baafuna dda abantu abalala be bapepeya nabo oba okitegedde baserebu abantu be balina abo abakyala abapya be abaana baabwe be balabirira oba okitegedde kakati Maulana ono Maulana kakati kakubulire byanyima ali eri akaaba gwe tokimanyi tiyava wano ng'alina ku miggo bamubonyaabonya bazze eri byanyima oba nambemwa naamumanyi oba okitegedde kakati waliwo emisango egiri awo ku poliisi linako waliwo omusango oguli awo ku poliisi ng'omunozi w'ebikoola takyadda waka ebyo mujja biwulira muve eri munenye abantu
naye nga abakazi bonna bonna abasajja bonna bonna abaafuka baserebu abakyala baabwe basooka nabo tebali nabo abakyala baliyo n'abaana baabwe bali mu maziga era wawuliriza era nze wano wensabira neebaze Devicom ti Devicom oyo mulaba omuwadde emitwalo egi netagenda sigaza wadde nusu agenda kudduka agula sukaali yeewala bintu by'abamawulaana Devicom togamba mukyala wa Devicom takola olina n'ogamba nti omukyala olw'okuba akola tojja kulabira baana omusajja kimukakatako okulabirira abaana be oba omukyala akola oba takola kino ekyomukyala okuyambako so oteesa buteesa n'ogamba nti munnange leero ssente zimbuzeemu naye mbadde nsaba engeri gy'okola oweereyo omwana ki school fees naye tekikakata ku mukyala nti olw'okuba mama Fina yamuwa ssente ayina gula engoye oli aleka obuvunaanyizibwa bwe nze nabanyo ono Duncan nadduka emitiyana ekyo bwataweza wiiki 3 nga tagenze emitiyana kulaba mwana we ali atya oba kitegedde kulaba mwana we akoleze ki ali atya naye abantu abasinga bonna bonna wano bannayuganda naddala baserebu nze mbakubulira bwe tunagamba mmenya kwomu n'omugamba oba genda okinoonyereze gwokola interview ne bwesibeeko ogambe nti mukyala wa gundi eyasooka eyazaala omwana we asooka aliwa bali eyo bakaaba ne serebu abeera eno ng'apepeya nabalala oba kitegedde walaba wano omugagga Lwasa mukyala we yasuula eri ewa eyo Masaka mu Nnyendo najja n'alaba wano owa radio owa TV n'atandika okupepeya naye kakati mukyala Lwasa ng'alowooza gye muvudde alowooza abaana tebasoma olaba abaana bateeka pulesa ku musajja n'ogamba mwana tannagenda ku ssomero naye ng'ate gwe omusajja obeera n'amagezi ga mirundi nga 8 osoyiya kino oyiya kino oyiya kino naye ate omukazi so nze ngamba abantu nga bamawulaana beewale okugenda bamawulire n'enkwata eyo gye babakwatamu bebagyeyagaliza abantu tebali bulungi naye kisookerwako ng'omuntu wakafuna ssente kwe kudduka n'ogwira abaana b'obuwunga nga Devicom wako Devicom atambula mpaka 9 ogw'ekiro naye abeera shuwa nteeka emmere gyeri abeera shuwa nteeka emmere agirina oba kitegedde ono olufuna ssente ng'agenda agamba maama simanyi omwana we simanyi ani ng'amuweereza yeewala mukyala we oba gwe yawukana naye kuva eri agambe nti n'omwana yamusuulira jjajjaawe tamulabirira ebyo bye twewala okitegedde omwana we oba omuweerera olina ekibuuzo ky'obuuziza wano tinze kali ne bw'onsiima mu kooti meseji yange simu nga njiraga omulamuzi nti yiino senti Juliana mbadde mpaayo sente wano awaayo 7 wano nevaayo 8 era ngamba bugambi tikola ki genda kubanga egundi zibaawo likodi naye baserebu lwaki nze mbeesibako nnyo era singa onzikiriza ne tubamenya okuvira ddala naye nga bali abalala bali tetubataddeemu abayigozi nga tetubataddeemu abo n'otegeera abantu ababonaabona bakaserebu nga bali eri bakaaba nze emabegakaawo waliwo omukyala yankubira essimu naye nga alina serebu gwayagala okola ki okusuwinga naye nga ate akubira nze naye nga serebu mulamba tasobola kuwaayo mitwalo 2 ga mukazi kulya nti omwezi kati nkwesonyiye weguna olaba nga naffe abanaku tusobola okugamba nti sukaali gyali eka n'otaba nangatto n'oyambala essaati 2 naye nga abaana basoma so kati nze kyensaba abantu bonna bonna abasajja gye muli muleme okulowooza nti mufuna abakyala abalala bano mwina kusuula eri n'osuula eri wano mpuliddewo omuntu obadde omugamba nga neyeegaana omukyala ne singa yamuzaalamu mwana yali ajja suula eri apepeye n'abalala oba kitegedde kati bebiriiki omwana gwe yaleka kuno ng'ali mu muzigo nga yamulimbalimba oba mulaba nga dayirekita we yali akoze akalimu n'amufunyisa olubuto omwana we bamugoba naye yadduka ali eri abantu tebayagala kubeera ku baana baabwe kubeera nabo nga ddanga libaawo n'agamba omwana wange n'omukyekingako buli lunaku abantu tebakyagala omukazi watuukira okugenda mu mawulire nze naliko wano n'ennamba emu naye ng'ali ku puresha ya nnyumba naye nga musajja kati ate omukazi nga landlord agambye nti enkyafuluma genda ng'ate ne mawulaana owulira nti alina omulimu gwakola afuna ssente oba kitegedde ng'owulira alina omulimu gwakola ki olaba buli zitu buli lwakusatu
buli wakubiri alina comedy gwabeera kamubeererako ku bwerere okwewala ebintu byonna byonna ebyo byonna kolanga Devicom essente ziweerezeeyo gwe gendayo tasawuna naye ng'omanyi nti omwana we ajja kukola ki ajja kusoma ajja kulya abakyala bonna abasinga okolanga ekintu ekirala ne bw'oba wano we tutudde ng'ekati waleseeyo ssente essimu evuga bagerera batokomyewo ate nejjo tokomyewo nalwi tokomyewo kati lwogize n'oweerezaayo 7 naye ng'oweereza 7 bamaze wiiki 2 tebalya mmere agenda n'okutuuka nga akadaala ke babeerako kubatunda ennyaanya bamubanja okufa okitegedde kati ate agenda owulira nti oyinayo omulala gw'opepeya naye ate gwe wafuna waba tategera bulungi ayinza n'okwerabiza abaana bali asobola obutagamba nti naye wange abaana beeri gye wava weerezaayo kantu aba tayagala nabbiwuliza kati ng'alyoka akusiriwaza wano nga bwe muva wano bwe mujje waluna mu biru bwe mulya emmere bwe muva bwe waluna mu biru bwe mulya emmere bwe mugenda mpaka lasiti nga yo omukyalo bwe mubale awo okuvagana nga mugenda munoga eddagala nga gw'okomawo ng'otuula omukyala nga wayita emyezi 2 tomulaba oli mu kunoga ddagala wafuna omuyimbi opepeya n'oyo omukyala ekivaamu ng'agenda kwodi Kampala nga sidakoza ajja wano ng'atuuza Mukati Emboozi nga mugigolako nga mubiteesaako nga bagamba ab'Emboozi Mukati mwogera ki mwogera bubi naye nga nsobiza abantu betuzaalamu abantu abazaalamu bakazi abaana bazibu nnyo naddala ffe abasajja olumu tuleeta n'obusungu n'ogamba omukazi yankyawa kati ate sente muwazaaki abaana be aboneebone nabo oba kitegera kuba toyinza kuŋŋamba nti mawulaana bw'aba alina abaana mumbalidde 3 kitegeeza abaana 3 ne bw'aba yazaala mangu gy'emyaka 9 buli omu balewo 3 kati emyaka 9 wali omulabyeko ng'ajja mawulire bamaze ebbanga kigendo okirowooza naye omukazi watuukira okujja mawulire nga tosobola kukola bantu bye bakola atist weerezaayo ssente ate omukazi olina okumumanya nomanya mukazi wange ono nakapancanga bw'oyogedde nina muhandolinga ntya tinamugamba munnange ssente twafunye naye 5 giijjo 3 giijjo n'obeerawo mukola ki okwewala ebyabamawulaana so nze ndowooza nti abasajja bonna gye bali basuddewo bakazi baabwe g'obadde obiraba oli n'omulaba nga yasuula eri beti waabwe simanyi ye beti ali eri bambi atawaana oli apepeyana simanyi na makula simanyi na semakula ng'oli omulaba apepeyana na makula beti yasuula eri okitegedde nga Teddy ono owono pasita ng'olaba yasuula wa nga yasuula eri abasajja bagenda ne babeera gye babeera n'afuna omukazi omulala n'atatowooza nti eka gye nalese ati kubuulira abakazi ovudde n'omusajja eri naye yasuulawo n'atwala oba kitegedde yasuulawo ne bakola ki kakati abantu basuulawo mu nsuula nze gambye kukonomba puroguramu ne tugamba nti aluna mu birugo yasooka naye gwali naye ne tumenya bali eyo bakaaba abaana abakazi baserebu bwe basookerako bali eyo bakaaba tasobola nagamba nti owange twali ffenna mu buzibu obw'ekitalo naye kati nakikuba kwatayo $5,000,000 kola tebabikola oba kitegedde njasooka mbaleke muteese njasooka nebaze nnyo Faluku Emboozi Mukati pulogulamu gye twakola luli kenagamba uniform y'abaana ya bbeeyi agenda okulaba mu gurupu y'essomero katambula okufa obufi era uniform yose agisasudde baginsasulidde headmaster era kyensonga lwaki yaginsasulidde yaŋŋambye nebale butayogera ki ssomero era headmaster nkutumiddeko n'abasomesa kansobire muli bulungi era ssebo uniform liri bulungi nnyo lyerisinga mu byonna era terina kintu nakimu
yadde kyerinyigiriza bazadde tuli ku munzooli Faluku nafunye omukisa nti Maulana ono bagenza omuyiribyanga ndi mu kitunzi awo enateeta Lungujja nabadde wa mukwano gwe bamuyita DJ Nek wa CBS twali tugenda gundi mulungu eyo naye ng'emmotoka yeefudde nengenda mu peaking kati namusanze ali awo nenakyalawo ku kitundu nga bayimiridde ku kkubo nga omanyi omukulu w'ekitundu nga alina byamunyonyola netulaba embiro netulowooza muntu abbye akasimu mu kusooka twalowooza muntu abbye akasimu nga gwe batwala emisinde okitegeera kati Maulana era mu bulamu bw'ensi tewesi omuntu avuganya Maulana mu misinde mawa kuba nali ndabyeko mawanga bamunoonya nga mugoba olwa kafyu kati bwe nalaye Maulana nemanya nti ayinza okugoba Maulana ayinza kuba mawa ku kye nalabye wali emisinde omusajja omanyi omuntu abbye essimu yendeeta gye baleesemu Maulana jjukira babatemezaako obutemya nti Maulana ali wa mukazi we oba namba 2 kati nekwe kukuba essimu ne bayita poliisi ogenda okukwataani Maulana babutemezaako butemya nembalagira nga bo bamanyiwo omukazi namba 2 waali kati we bagenzeewo mukulu bamusanze ndowooza yakamala ekikoowu ng'ali mu kikoowukoowu kuba bangene n'essaati yajambalidde mu kkubo nga emisinde gimuleeta naye kati batuuse wano eno badde Nek obasula n'asala ayingire mu bitooke okitegeera n'atamanya nti mu bitooke ekkubo likola ki likoma kati agenda otuuka walinga ekkubo likomye era n'agamba nfaaki nkoze eki kwe kumukwata nabaddewo ne DJ Nek anjulira emujuliza mbwe yajambalidde mu lujja ng'emisinde gyatwalako obutwazi kati so Faluku enkwata ani ndowooza bwe yavudde eri emisinde wano mukutuyitako ekituufu twali tumanyi muntu abbye essimu oba alina bagoba mubbi alina kyabbye kitegeera naye enkwata gye bakuttemu muganda waffe mbi Faluku enkwata gye bakuttemu Maulana sigiraba ng'olwo bakomawo batuyita kwana emisinde abasajja abasirikale bali muleeya nga badduka emisinde bano abalala bali mu uniform babo nga bavaako mabega kitegeera ne bamukwata kandibuuza kiki ko n'abakyala ki ekiguddewo nti Maulana okitegeera naye enkwata gye bakutte Maulana yabadde mbi omanyi nti bakutte enkwata Maulana tebagikwatangako nawadde namubbi omusajja omukulu ne bamukwata empale jeeke ne bamukwata essaati nga bamukutte nga gwe bagaa nti ono bulijjo yatubba ku kyalo okitegeera kwegamba nvumirira nnyo ekikolwa kya poliisi kyeyakoze kibi nnyo okuswaza omuntu ng'oyo era nenvumirira nnyo omukyala oba ekyamusanyusiza simanyi nga bakwatawe batyo bbaawe kitegeera naye lwaki Faluku tugenda kukola ebyo byonna owange era Faluku nokera ku makyano ne bagaa nti Joram tafuna biscuit tafuna ice cream anze yetwala ku poliisi kuba nze sisobola kulya mmere ku paka lasiti nga mutabani we talidde nze omwana namufuna nkyasoma kitegeera era bwe namufuna nkyasoma ne mama yali asoma tugenda ntumanya nti kino kiga era namumpa ne banga nti omwana mama addayowa ku ssomero mama yasooka n'abeera naye ewaabwe naye nga tebigata buli wiikendi ndaba omwana alwala mbaga bino sigenda kubisobola musooke mukole ki mumpe nembeera naye nga yenda bewa katalwala okitegeera niŋŋamba nti kampambane nze nsobola okuba n'omwana era omwana oyo Faluku ku myaka gye gyalina 10 n'emeka n'akamuzzaako kati muganda alina omwaka gutya otya kye mugamba lwaki okola ekyo osooka ne weetunulamu obusobozi obuyimiridde butya nze Faluku siwasa nti bantenda amaanyi mbudankani yawasizza era kati abasajja balina ku kyalo bwe naaba nkaabansa nga nsimula amaziga muganda wange nambe mutajja kubaayo naye nze njagala nnyo mbe n'abaana ng'ono bw'asaba ice cream n'asaba biscuit nsobola bikola ki ng'ono bana musaba kusomera emitwalo miliyoni 1 ono bamusaba 8 nsobola zikola ki naye muganda simanyi obayo okuwasa kwe yakussamu bampaane
Oshagera. Faluku tuve mu byaki kale byona byona bigenda kubaawo byona byona babyogedde abamu bagamba nti yamukyeka bagenda kwesimbawo wadobo bagenda kwesimbawo tewakigana kulabirira mwana tuve mu bintu ebimu okubisa mu politics. Faluku enyumba yako masasula mu gwa 8 bwaba ali agisasula yandigambye kodi nti message eriwa kubena kuzino byakyukamu tusisulira ku simu kwanza ne fees wa mtabani wange simu era mbeera oninga nti kanteekeyo oshige era mbeera wano nimanya nekubiza nenga nti kaki akasene za mtabani wange kantini zikoze eki ziweddeyo nenteeka ku kantini mu kisula aleme kubeerawo ng'agamba nti abange bali school mu sikola ki byonna njaga tukkirize tugaane bali tebamuwaayiriza. Faluku omuntu gwe bawaayiriza yo yagamba nti bawaayiriza mu gw'omunana nasasula. Omuntu gwe bawaayiriza yagamba nti bano balimba buuza Land Road zizino ssente oba ono omwana namuweerayo wano ssente. Ebintu byennaku zino tebikyaninga byadda. Faluku ne bwobeera gundi Dubai nga muganda waffe osobola okuweereza school fees omwana ku ssomero. Okyeka kye ngamba naye ebiseera ebisinga baganda baffe balina omuze okugamba nti ffe simanyi akaweta twakambala ku mutima simanyi akapiira katwakambala ku mutima mu budde bw'okusanyuka buno tebajuka nti wali okuzaala naye ng'obuvunanyizibwa ne bwobaani busigala bwongo omusajja. Faluku tulabye omukyala kale alina botiiki mwakola naye gwe omanyi yaani gayinza okuba bamukozesa mukubanga bamukozesa oli ejjanga engoye azibala nti ziri engoye 5 mwezi mu 5 oluvaamu ogenda mubuulira akolera omutwalo gumu olunaku omuntu owuninga omuntu gwe babanje omwezi 25 so owuninga botiki kuhamu tasobola bamukozesa waliwo ekintu ky'okwetumbula ononye emitwalo 25 mweta atogamba owuninga botiki tekisoboka bamukozesa mukubanga bamukozesa ogyasanganga omuntu gwe bakozesa mu botiki ng'alinga zinenze waffe makindi wano ng'afuna omutwalo gutya alina okulinnyako transport agetuuka kangusigadde ku 7 akasanvu kyanterese mu nnaku 14 emitwalo 7 kasaawo zino kakozesa okuliisa abaana ewaka kyokka ekimuluma ng'omusajja twandike kale bubanga mugambye alaba omusajja ku stage namulaba ku Vox namulaba ewa Muhanji namulaba ku Kayeni okyega kye ngamba yonna mulabulika kwakola ki ne bamulaba nga asobola pipe z'amasanyalaze okyegera asiba mu nyumba yoguna amasanyalaze naye omusajja omukazi n'agamba fe abeegomba ennyama twalira ki nga bba ffe serebo. Faluku kiki ekikuwasisa omukazi owokubiri n'owokusatu ng'asooka tisi mu mativu lwaki ffe mu ddiini yonna mu buwayiro bonna obuli mu Quran tulonda yaako nti obusiraamu bukkiriza kuba n'abakazi 4 nga tobasobola tabasobola ate singa abasobola singa abadde mu kooti si laavu bwe anti kyenga singa laavu byandikutte message naye gwe ssebo kale byonna byonna obikoze n'otafunayo omuntu yenna agamba nti kituufu ekyo yakikwa twali ffenna owamawulire tayinza kutabula muntu ng'okola ebintu ebituufu. Faluku nze waka kaba mwagale ate oli yamusuulawo nze Faluku waffe jjajja wange mukwano gwange naye nze jjajja wange ne bamuweereza ssente ku simu yange era simuweereza ku mobile money nti eraako jjajja wange eba simu yange olumala zimuweereza papa kwata screenshot yange tereka omanyi lwaki ngitereka ekyo yinza ofunayo mu baganda baffe atakwagala jjajja waffe yamusuulawo onfuna yamulekera omwana ajja mujabeera n'amusuulawo nze obujulizi bwe bukola ki nze buli kyenkola nemba ngenze okugula TV awo David yantwala okugula TV risiiti yange ebeera ewaka saga nkyomuteka TV twagigula ffenna nagigula bwomu onfuna kati gwe omuntu yenna talina bujulizi ku bintu gwani goloozo emiriddewo otya lwaki olowooza nti betulowoozaako be babiri Faluku ne boolikola otya njagala okkiriza ogaane teri muntu alisinga mukazi musango naddala mu bintu ng'ebyo nye tubyewala tutya kukuuma bujulizi
ndinzo omukazi wanakya nangamba Dankani owaito ompa sente ngamubuuza kusomolya mutabani wa zino gwe yasasulayo kwanza mutabani wange mawo sindika banti nkuba screenshot nina simu yange waka ebiramu bintu byange nfuna muganda wa chene wala ki nze Faruku nemba omanja nenkusasula nkuba screenshot nenkola ki nentereka lwaki lwabizu bintu byennewala so baganda baffe baserebo mbadde nsaba nti omwana wabende obudde bwamala omukulukunya emyaka 7 jiwe nnyo ekitiibwa amuna obudde bwa serebo era bugenda nga bula abayimbi ono batugambye abali e Dubai butuuka ne bukola ki ne buvaako naye olunaku olwo nga buvuddeko ogenda kukola otya era ogenda siba kubanga abakazi obalaba abakazi no banyiigirako bakazi bannaabwe kaine nandi oli serebo wali abasuubira bwe naakuba ajja kunkwana okitegeera aye n'ekyokubi kyagenda okugamba omukazi njagala naye alowooza ennyo lukongoolo ki lwataddewo wakati we ne famire ya Mawulana abaana bali banaasigala bawa ekitiibwa ng'abaana baabwe oba bagenda kugamba abaana b'ekisirani tetugamba kati obuzibu babatadde wakati waabwe n'abaana era nze nsaba Mawulana mu nsonga ntono nti bino bino bibaddewo nze nsaba abaana babo kitegeera era sigala n'abaana nga bawo ku mutima zino zibadde ensonga abantu babikola ki ebyonna gundi abisabye nti abaana babe wakoze ku mukazi oyo interview n'ayogera statement nze yansigadde ku mutima Mawulana bano abaana tagenda kubalabako tagenda kuba nabo naye ate ng'ayina okubawerera kuba baana babe gundi nagigize kati nnyo okuja kusala dasi wamaze okukola interview mwasigadde mugere wanu era yagambye yamugaye Mawulana togenda kulaba ku baana bano naye ate olina obalabira kuba babo eyo statement yajogedde simanyi oyinza okuba waeditinzemuko kalina okajjamu n'okerabira neffe kyetwalabye kyabadde ekyo kati nensaba gundi omukazi already mu interviews zakola zipulinga off Mawulana oyagala ndabiri abana bisagenda kuddamu kulabako bisagenda kuddamu kubako kyalo mubale ebange siwakanye era kimwe buvanyizibwa bo balabirira kituufu bikituufu era sinange sikiwakana Mawulana ino kulabirira abaana ne statement z'omukazi na yazi revising aleke kana Mawulana aleke sikiganye ekyokulabirira abaana quote me right Mawulana ateekeddwa buvunanyizibwa bwe but nawe ebigambo by'ofulumya ng'omuntu revising ng'omukyala gana mawulire ogenda gabeeramu sige gagenda okulabirira abaana so statements z'okozesa mawulire zi revising before gatonda zifulumya mu bantu era n'abantu abagenda okuvaayo nze kyenyinza okumaliriza nakyo omukyalo ono omanyi mwami Dankani alese bulungi ekyokulabirako n'agamba nti Jolamu yali eri nga sibitegeera bulungi nimuganze mpo mwana wange era nimujjayo yasoka kubeera ne maama we nimujjayo nemekola ki neneberera naye era obulamu Jolamu bwalimu si bubi kuba naffe tumulabako okitegeera era tuganda omusajja alabidde omuki omwana we Faruku namulabako omusajja omukyala asobola okulemesa okulabirira abaana ekyo kimanyi watu kimanyi kakati omukyala ono mukyala wa Mawulana akkiriza nti abaana nange neetaagako abamu kubanze nyina wenjagala obbasomeseza ono agamba nti sijja bakuwa wadde essomero lino lye balimu isi ya kisiraamu naye nga gweyagala ga kisiraamu naye era sijja bakola ki sijja bakuwa Faruku nze ndabyeko ku bakyala abagamba nti amwana wange kanfe naye bamama baffe bamu kwabo okitegeera naye bamama baffe aba bafudde n'abaana baabwe takwatangako muzeeyi waffe n'amutwala mu kooti yonna kitegeeza aba yeesobola oba mububi oba bulungi okufana omukazi agamba nti sijja bakuwa naye buli woogamba nti balabirire omusajja asooga nti mumpe omwana wange oba ontegeera kye nkugamba olina okubanga obusobozi obwekakasa okugamba nti sigenda kukuwa abaana bano nga Wininulagi wagamba sijja mukuwa sina buyambi bwensaba okiwulira naye buli woogamba nti njagala buyambi
omusajja asobola okugamba nti mpa ku baana abo kati waga nti toli balaba sigenda bakku atojja balabirira ku mpaka eyo bansobi awulya kyenkugamba oba otaddewo olukonko olwawula ekyokubiri omukyalo nalina obusungu obwettumbizi faluku akoze interview yagambye yasala buli ekyali mu nju naye omanyi omuntu okwata n'atematema buli ekiri mu nju n'akisuula wali wabeerawo omuntu abeera atya aba asobola n'okubatta mwedda okiwulira yagambye buli ekyali mu nju nakitematema ne basanga bulere kati kyengezaako okulaga nze omu ku bantu abavumirira ddala mawulana ekikolo ekyobutalabirira baana kyokka n'omukyalo ono njagala abeere ne limiti yakomako kubanga akakase nti mawulana bbawo era abaana bantu bagenda kuvaawo okiragala kyenkugamba alekawo akalembereza omanyi faluuku omusajja bamulimba na bigambo akalembereza ku mukyalo n'owamukanda kuberaga mukwano omwana akoze atya biki n'okwata ssente n'okola ki n'owaayo naye buli woogamba ndi wano ku poliisi sente nazeeto batozireete biba byanjawulo otegera kyenkugamba mu nsi eziri organized bwekiti bwe kitambula Sakozi nakugambako wano ku kintu kya empty head ne empty tin gye buva ne gye wenkana omusajja gwoba ne control ku mukazi wo bw'omanya ndi mukazi wange ono muyombi bwe muddamu bwe mukuba oluyi wano tugenda kulwana n'ebbaala tukyakale n'amacupa tugaase gw'olina okukontrolinga ffe tulina abantu nga babawaana nnyo nti bafumba naye ng'omwami control gy'ateekawo ng'alaba okutta akaso ogenda kafumita olina kugamba nodda kola bwoti ne bwoti kiri bwe kiti n'akukola ki n'akukakkanya danga nkyabadde agezaako okulaga mawulana mwe mulowooza tesaawa eno yavudde ku poliisi mukazi we agamba tolaba ku baana bange ne mawulana singa ajja n'agamba maama w'abaana kubanga yalina okuba omugezi ku mukazi mawulana yalina okuba omugezi kuki ku mukazi n'agamba byabaddewo walute ku poliisi naye tukole bwe tuti bigenda tuswaza ennyumba tusasule n'ayita ne mikwano gyoba ne baganda be n'agamba bannangezi ne maama w'abaana tuteredde temubirabangayo ne buli ogamba abaganda baga nti ezenkanankana n'ebisigijja tezikola ki tezaaka buli obanga mukazi wo mulalu ali naawe n'obeera mulalu bye bino bamawulana byakola ki bye bafuna kirizagaana mawulana alina obusobozi nga bwe yamulimbalimba n'amuzaalamu abaana kwati yamugamba nti tugende n'agenda yasooka mukuba siyaasa ffenna tulimanyi nti abakazi tusooka balimba omusobola n'omusuubiza emmotoka olwaleero naye n'ogigula mu myaka 47 abasajja abakubye bakazi baabwe embaga babalimbye embaga okumala emyaka 10 ng'ali amuga tujja kweyanjula guma tubeerawo naye ne batuuka ekiseera omusajja n'atuusa ku mukazi we ekyo kyabadde akola ki abakyala gye bava ne benkana twona abamanyi ffe tulina abaayasanga emmotoka ne bayasa ebintu oluusi ne bagaana n'okuyimba ku stage nga tafudde na ku kyabalabi naye nga waliwo kye yawulidde buwulizi tewange waliwo kino naye ng'alina ke yawulidde bamugambye Sakozi bw'agenda ebweru akola bw'ati Sakozi y'alina okuvaayo n'akkakkanyani bye bagamba si bwe biri oba okitegedde so mawulana ono kyabadde abaga nti mawulana afuna amagezi ago agagamba nti nedda mukyala wange poliisi biki asobola mukakkanya abakazi tulimba balimba omukazi asobola n'okujja mu bbaala nakwata ettaayi bw'asanga naawe oli mubambulu kuva naawe mubandula keesi eno erimu ebintu bingi abakazi abamu bagamba bali ku saidi ya mawulana aba bagamba omukazi tayagala kukola aba bagamba laavu ye musumbuwa abalala bagamba abalala bawolereza mukazi kati abakazi bo kiki ekituufu anti kati ekituufu kiri nti buli muntu alina okuba n'endowooza ye naye endowooza y'omuntu osooka n'omanya nti agamba kino yaani waliwo aboogera nga gundi wage nti oli serebu gayagala mwagala waliwo abakazi balina olumu abamu waliwo abalina mpalaniraako nga nebyayombera tabikola ki tabimanyi so ebyo byokugamba nti onaagamba omukazi ye mutuufu bibaawo kubanga buli muntu alina ki endowooza ye ne bano ababiri omusajja akkirizagaana gw'olina control ekwata omukyala wo n'omukontrolinga bw'aba akusanze wano nga naava erina kukwata ettaayi kali naawe omutandika omubalula empi biba bikoze eki biganyi ate n'ekirala opima mukazi wo David Koma alina kyagambye nti mukyala wange seekubya naye serefu nga muwa ssente
naye yayinza obanga yamupima nga bwagambye nga talina buzibu bwonna naye omukyala gwobeera naye omanya nti ono nno muki ono wa muzibu n'omanya omukyala ono gundi wuuyo azze nze kanveewo ffe tubalabye abasajja ab'amaanyi naye nakakkana nga bafumbye ne mukazi we kati amaaka aga ne muba wano ku pano mubakutendereza naye nga yali kontrol ya musajja Faluku katono nnyo nti nsuubira ebyaba Mawulana ne mukazi we bino si bye bisoose kitegeera ano okutuuka ogenda mu mafiina era yali ensonga yeetya kitegeeza omwaka oguwedde gwe naade futubala gwa munaana gwe yasemba ogw'omunaana simu baafuna sente z'amafiina omwogo omwaka era oguwedde okitegeera kitegeeza nti embeera ebaddewo nga Mawulana asuulawo omukazi n'agenda neyeetiriboosa okitegeera n'agiraagira n'akomawo naye Faluku olaba kati sente ze basaye Mawulana muga emitwalo 8 sente ezo nyingi nanti enyingi ya Mawulana nyingi mitwalo 8 omwezi Faluku nzija emitwalo 8 nyingi ng'oziwa omuntu ez'ensalira nyingi ezitali za buwaze zibafa nga gwoga nti nja kubayo 8 nkuweyo ne miliyoni kyeza nayo sizifunye tewali buzibu naye zino naye otazifunye wakiriwo ola ku Faluku Sakozi ate siblikadde nti omusajja agenda kubabulikana kwakuba sho kiteeza sente nyingi abaana basatu boga Faluku bwe tudda mu bulamu bwaffe obwa bulijjo n'oddamu n'owembeekereza omukazi ono ne munyumya naye Emboozi noba tozze mu kikolo kya mukwano naye nozizaawo kali mukwano ekinana ekyo okimanyi nti oyinza obutakiwa osobola n'obutakiwa okitegeera n'osasula ennyumba si 25 buli mwezi n'okwatayo n'eky 21 ono abaana school fees waagwana byonna byonna ebisigane ne mubigatta bugasi naye kati omukazi alina bamugamba nti osobola okitegeera omugjamu ssente oyo yeepanka baserebu balina ssente okitegeera naye nze kyembadde nsaba muganda waffe nti tuula wansi okakkane oli mukyalo mama w'abaana bamuyite kwata banno boolina ab'amaanyi nga babiri munoonye omukazi mwogere naye muntu omugaye ebyomukwano ABC naye mbadde nsaba tukole bweti kakanya obusungu katono nnyo ku nsonga ya Mawulana eyo abaganda balina enjogera egamba nti eyeewooza omumba bwe bazikupacca ane babaayo n'enjogera endala egamba nti nga toyagala nkima zikonyeko mikira gyazo togenda mazina gaki togenda mu mazina ga nkima njagala okubulira abasajja bonna abali eyo nga tuvudde ku Mawulana yekka nti omusajja yenna bw'okeera ku makya n'owassa abakazi nga basukkamu omu ne bw'onooba otuukiriza otya mulimu ebintu by'otagenda kwewala ekisooka bw'okeera ku makya n'ogula kiro y'ennyama ng'olina omukazi ow'okubiri n'ogireetera onaasooka oba n'ogireetera ow'okubiri agenda kubuuza kati buno olese bwakutega mmese si nga olese koota agenda kubuuza buno olese bwatega mmese bw'onookyusa enkyano ga bannaye eri tebaasiima koota kandeete haafu maama olaba eno olese haafu ndowooza eri obagulidde ente kakati omuntu yenna ng'olina abakazi babiri oba basatu kasita obayingirira obutali mumativu bugenda bbaawo ekyo kyaki kya butonde tekigenda kubulawo n'omulundi n'oguki n'ogumu nzira ku nsonga ya muganda nge Deviko muje yadda complaining nti omukyala asusse nnyo okujja mu mawulire kati akayinja akali mu kujja mu mawulire kaakano omukyala bw'akolayo interview emu oba tugeze Faluku gwagikoze ne wabaawo omuntu ali mu Amerika kule Faluku bambi embeera y'ensonga y'omukyala oyo yankutteko nnyo mbadde njala muweerezeeyo emitwalo 2 n'okubira omukyala n'omugamba waliwo gundi ali mu Amerika akwereza emitwalo 2 omukyala atandika nayo girabanga business agamba wano nno nsobola n'okugula poloti nga gate we naagenda ku channel endala ono omusiru tugenda mulaga nti ffe tuli b'amaanyi nnyo tatusobola okitegeera ali mu Amerika alisabe namba y'omukyala Umaru so kati gwogamba nti omukazi kati kye kiina okukolebwa wookera ku makya n'owassa abakyala basukka mu omu byonna olina byetegekera waliwo ebintu nga togenda kubyewala ku ekyo ky'oba okoze eki ky'oba oyingiddemu so kitegeeza obaddde tosobola pressure eyo kikole ki kiveemu kireke naye kiveemu atya essaawa eno
asaduke nedda atuule abantu era bangi badduse ku kyalo nga tetumanyi nsonga zibaddusizza oba se ekyo atuule meeting ya family babagamba ki amateeka ajja Dubai visa zikyafuluma ajja akole kubalira comedy tagenda kuchoka comedy agenda malako emyaka 2 nga ajja Dubai ajja akole nga sente aziwereza buwereza kuki ku pesendi nga mugana ange mabwakyo bali nnyo mwebalire ddala bwe bityo ebibadde tetugenda kusukkawo tulabagane next time.